Engeri omukulu Kato lubwama jafuddemu abantu ab'enjawulo beeyuye ku ddwaliro erya Stabuwa Natoro ate mwati wafiiridde ekirwadde eky'omutima. Katukulekere omukulu Nsereko Misa Kisemakula n'abantu ab'enjawulo abakubiddwa amasimu ne banguwa okutuuka ku kifo kino nga n'obudde tebunnakya. PROJOURN Media omupya subscribinga tweyongereyo. Nyonyini ddala okwali okufa tewaliwo okuseka kubanga ffenna tulina potential okufa buli atambula olwaleero Kato akedde ng'atambula bulungi nnyo ng'akutupa ne sauti y'amaanyi nze ansinkanyeeko mpiseeko awo ku ofiisi gwe mulundi gwe nsoose okwogera ne Kato ne tumala just dakiika ssatu niye ate nze ndi musajja mukozi wa mirimu mirala Canada ono kanjaji Kitalo jo bannange ono lebe Kato lwa Afudde tuli wano mudwaliro wa Afudde Afudde sawa ndo zange mwese Kitalo nyo abadde mulamu ebisana wonna wate wateekateeka y'abamanyi kalenda eweddeko wako maile jiwekwerako watosora kuongerako kintu kyonna so ibira tujja kubategeeza nga tuyita kujja sejenja uwanga ya wetu wetuli embeera mwe tuli ona lepo Kato lubwama sizo mkomo mkomo obako message yono kitulweta papa amawe na kusanza kubidwe simu bado wakamu.